Gwena ndaba kutiya TV webale kwekuumirako webale kubeerako oli oti eyo mukama kumya atya nkwaniriza nnyo manya g'omwoyo mutuukirivu webale kutulindirira buli kaseera webale kutwagala nomanya nti kati no program yagenda okuddako kino kye kigenda okuddako kugamba program zaffe no bwate ng'ozitegeerera ddala nomanya kakati bano batuleeteddeyo kino kye kizzeeko kino kigenda okuddako tukwebaliza ddala webale kutulabira ddala webale kutwagala nkwaniriza Gwena ndaba olunaku olwaleero katusabe kubanga tugenda mu kigambo ky'olunaku olwaleero Kitange omutukuvu kabaka nkwebaza ku lunaku olwaleero nkwebaza kuba abantu bano bonna abeekumidde kutiya TV olunaku olwaleero nga batulindiridde mukwano gwange omulungi nga balinde ekigambo ky'omwoyo omutukuvu tukwebaza gwe Katonda ow'ekisa tukwebaza gwe Katonda ow'amaanyi olunaku yatuteeka mu mikono gyo gwe kabaka ssebo wange taata gwegulumiza omwoyo omutukuvu weerage gwe kabaka ssebo wange taata omwoyo w'okumanya n'okutegeera omwoyo w'okuyiga omwoyo w'okubikkulirwa mukwano gwange omulungi Kitange omulungi ate weesekye jangu otwerage jangu otubikkulire twaniriza omwoyo wo atule mu masekkati gaffe amiina webale ku lw'essaala eyo gye tumaze okusaba wenna tulaba tusabye essaala omwoyo mutukuvu twagala kola ebikulu twagala kola eby'amaanyi omwoyo mutukuvu twagala abeerewo buli mu mbeera yonna olunaku olwaleero n'ikigambo kyengenda okusomesaako kigambo kikolagala ku kwogera ebiseera ebisinga tulina ensobi ze tujja tukoleramu kwogera fayini kirungi okwogera naye oyogedde otya ani gw'oyogeddeko kwogera kulungi naye oyogedde otya ani gw'oyogeddeko ebiseera ebisinga waba ebintu bitwalanga nti byakusaaga naye ng'ebiseera ebisinga bituviiramu obuzibu enjogera yaffe ebiseera ebisinga emanyi otuyuwa emanyi otutunda noga nti yii bannange bwekiti naye ng'enjogera yo yembi eri abalala bonna yembi eri banno yembi eri abawuliza ba Katonda buli kaseera gw'olaba abamubi buli gw'olaba oba olina ku comment buli gw'olaba kugamba buli kimu kyonna gwaba akimanyi gwamanyi omusumba watambula gwamanyi kino bwekiti gwamanyi muweereza gundi watambula gwamanyi kino bwekiti wega byonna n'obeerawo ng'okola ki nga gwabitegeera mukama mulungi olunaku olwaleero ntambulidde mu kyawandiikibwa ekigamba kubala 12 okutandikirawo tulaba abantu bano Miriyamu ne Alooni bwe baali boogera tebamanya ni gwe boogerako tebamanya mu njogera yaabwe bo baafa bakwogera ne boogera boogezi kuba nti baali boogezi balungi tulina abantu nga boogezi balungi naye mu njogera yaabwe nga tebamanyi ani gwe bakola ki gwe boogerako osobola okuba ng'oyogera nga mutuufu n'okutenda okwogera bakutenda naye fayini bakutenda okwogera naye nga oyogera ebyennyini ebikola ki by'olina okwogera naye leka kwogera bitagasa leka kwogera ate bigenda kukubya mu bintu bya Katonda mulimu wamu kibooko waliwo ebintu ky'ojja okwogerako naye nga tagwanibwa kwogerwako naye nga gwe kennyini gwagenda okwekubya ogaddala ne mutuufu lwaki nze ndi bweti ne bwenti mu butuufu lwaki nze tambula bweti ne bwenti naye nga gw'oli ku migo gya Mukama olina gwewayogerako atalina kwogerwako ebiseera ebisinga ddala ng'abaweereza ba Katonda kuba Bayibuli erina weegambye nti tokomanga kwoyo gwe nafukako amafuta tomutawaanira nako wadde n'omulundi n'ogumu biseera ebisinga tulaba nnyo abantu abasinga bo boogera naye nga tebamanyi kiki boogera ate essaawa zino waliwo kati embeera eriwo mufu abaweereza ba Katonda oba mubasoma Mukama atuwadde ebituuti naye ebiseera ebisinga ebintu tubikozesa bubi mubikozesa obubi ojja noba ng'ogenda kubuulira enjiri naye nga olina kwogera okuzimbirako enjiri yo olwokuba gwe olina kyoyagala olina abantu beweetaaga noga kati wenagenda ku kanisa ya gundi oli ngenda mujjako abantu nkole ki wenakubawo ekiboozi kyange kino kirina abantu waliwo abantu bagenda okuva badde ewange siwe kirina okubeera ebituuti bino tuba nga tubikozesa bubi
mu kubikozesa obubi. Kati abantu bano tubateeka ne tubambaza enjiri ey'obukyayi. Wajja n'abeera mu njiri ey'obukyayi eyo naganze musuma wange ngamba bwati ne bwati ne bwati, musuma wange ngamba bwati ne bwati naye bitaliiyo. Yono musumba wakugamba ajja kudda emabegeri ye nyaga mukama wange munsaase kwa nalina kinadde njagala okuyisaawo okuba ye yetaga abantu. Yajja kudda maaso ga mukama eri awakawe ye naye ng'ate gwakikuleseemu gwakikulekamu n'okisigalamu wekka. Naye mu kanisa gwabeera ojaguza fire bikoze biti embeera eyo yonna nogatinze musuma nga ngamba bwati ne bwati bwati nti oyo gundi bwa bulimba nti ono gundi bwali bwati ne bwati ne bwati ebintu bitaba birungi. Mukama mulungi. Mukama atugamba kwagalana. Tuli ba Luganda tulina kwagala, tulina kuba bakukyawa, tulina kusiga nsigo ya bukyayi, tulina kusiga nsigo ya kwagalana. Ne gwe yagadde otya munno kiki omwogerera? Lwaki omwogerera? Lwaki omumalako emirembe? Lwaki ono n'erinnya lye? Amiina amiina. Waliwo ebintu bimwe tutambuliramu naye nga tubitambuliramu butamanya, tubitambuliramu mu kusobya. Kubanga lwaki osobya? Kubanga tofunye muntu akusomesa. Taata we yandibadde akusomesa naye ate ekyatambula mu kirala. Kale nakusomesa ddi ng'ate gwe kennyini gwe ali mu kugamba akusomesa bukyayi. Kale nagamba ate ono muno mwagala ono yagala gundi. Nenga wayimya katuuti agamba nti ABCD n'ateekawo ebintu bitakwatagana. Kati nawe n'obeera nawe n'ojaguza n'ojaganya n'okola otya nenga by'ojaguza ojaguza mpewo, by'ojaguza ojaguza mpewo. Mukama mulungi. Tulaba kubala 12 okutandikirawo kansomeyo. Bible igamba bweti awo Miriya ne Aloni ne boogera obubi ku Musa. Onobogera obubi ku Musa ku lw'omukazi omukuusi gwe yali awasizza. Kubanga yali awasizza omukazi omukuusi. Mukama mulungi. Abantu bano tebamanya lwaki Musa wasizza omukazi ono. Bo balowooza bulowooza nti Musa akoze bwenzi, Musa akoze bwati ne bwati bwati. Yatakoze bwenzi. Kuba yakasaba Mukama n'amusaba omukazi. Mukama n'amwetera omukyalo ono. Mukumetera omukyalo ono kuba Mukama yayogera naye. Bano tebategeera nti Musa ayogedde ne Katonda. Kubanga buli omu Katonda ayogera naye mu ngeri ye. Nsobola okuba kana omuntu ku kitanda naye nga nze Mukama ayogedde nange naye n'atamanya. Tusobola okuba nga tuli wano mu mboozi nempanika mbwenti omutwe bwenti nempulira eddoboozi eryogera mu nze oba eddoboozi eriŋŋambibwa nga waliwo Mukama byambuulira naye no gwe aninaanye n'atamanya kiki kyenfuna nze wano, kiki Mukama kyaŋŋamba. Waliwo tuyita okwolesebwa. Yinza okuba nga otwaga kunzibamu bwe tuti naye nga Mukama alina message gyakola ki gyambikkulira. Mukama mulungi. Kala owulira oli kugamba nti owaaye weebaka naye nga obwongo bwo bwagenze wala bwalumye dda kwolesebwa. Katonda ayogera naffe mu ngeri ya njawulo. Waliwo ayogera naffe mu birooto, waliwo ayogera naffe mu kwolesebwa, waliwo ayogera naffe mu ngeri ey'enjawulo. Eddoboozi buli kimu kyonna Mukama ne mu Bayibuli muno kale kasaazo Katonda ayogera naffe kuba ne mu kigambo kye aba ayogedde. Ensonga bw'ati wayogera Mukama ayogera atya? Okwogera okungi si kwe kusinga omusango. Mukama mulungi. Abantu bano Miriyamu kubanga Miriyamu yali mwanyina wa Musa. Aloni Mukama yagamba Musa yagamba Mukama nti ngenda kwogera nti nze takola ki, nze nakubagamba ki nze tamanyi kwogera. Mukama n'agamba ngenda kuwa muganda wa Aloni munatambulanga naye. Kati so Aloni naye baali bafuuse baluganda ne Musa. Kati gateko n'omwanyina wa Musa. Kati bano batamanya gwe boogerako yaani. Mukama mulungi. Kati obutamanya obwo ani gwoyogerako bwetwetera obuzibu. Bano Musa ayogera naye Katonda maaso ku maaso. Ne bano wisi Katonda ayogera nabo mu birooto. Mukama mulungi. Tugere ku lunyolo okubiri. Ne boogera nti mazima Mukama ayogera ne Musa yekka. Owulira?
nti Mukama mazima Mukama ayogera ne Musa yekka ngabo teyayogera nabo nga webuuza ti wakiri teyayogera naffe naye Katonda ye wasiima omuntu yaba musiimi kubanga Bayibuli eyogera wano muti Musa omuddu wange Mukama yalendera Musa n'amufuula omuddu kuba Musa yali musajja mugonvu nga mwetowaze Katonda yaganya abantu abetowaze ate abagonvu kati gwe wenna ali awo ndaba oli mugonvu mu maaso ga Katonda oli mwetowaze ebiseera ebisinga tulina ebintu byetukola ebinyiiza Katonda kana kutuma wano agakola kino ne kino nego yagakakanyaza kifuba kyo nenga wewe nyego kakanyiza ke kifuba kyo bagukakanyiza ko mutima gwo nga ye yakutunda yakuteka ku nsi naye ate mufukire ekizibu akutuma eno ogenda wala kwegano ofanagana Yona bamutuma wala naye nagenda wala kakati nawe kekenyini noba ngo tawanya Katonda obulamu bwo bonna banji Katonda mumulya omundaba kana yabatuma dobuweereza ne mukyaganye Katonda yoga nawe nayo kyakalubye lwaki okaluba tokalubya mutima gwo Katonda yoga nawe ne banji bagala kwogera ne Katonda baga Katonda yogera nabo ne tebagina mukisa nate gwa ino mukisa ogwonona otambuzi mu ebigambo sikwe kuweereza Katonda ebigambo sikwe kuweereza Katonda weereza Katonda omutima gwonna yagala Katonda n'obulamu bwonna Mukama mulungi tukyagenda maaso olw'okwikanduddemu wano nti ne boogera nti Mukama ayogera ne Musa Mukama ayogera ne Musa yekka era ayogera naffe babuuza Mukama n'abiwulira era tayogera naffe ayogera ne Musa yekka era tayogera naffe Mukama n'abiwulira era kikyanyiza Katonda mwogera mutya ku Musa omuddu we kati wandiyogere nokumala naye ne Mukama n'omutwaliramu mwogedde obubi ku Musa ne Mukama Katonda nti Mukama ayogera ne Musa yekka Katonda ye waba asazeewo na muntu wakwogera naye yaba asazeewo tomunyumiza n'ebiseera ebisinga lwaki Katonda olusebesa atera kukonekerayo kina tayogera naffe kubanga tuyina nnyo amalala wanama nayogera nawe nze Katonda yogera nange era nze Katonda bwe kiri era Katonda bwe kiri amalala tujjudde amalala ate olaba munno gwe boogedendeko naye noga era lwaki tayogera n'oyo oteka okumusabira essaala embi nga nti era nkusiba nkola bwenti ne bwenti mbirabye mu buweereza nga mwekuba makuuli oli awo kati nyogera nawe gwe muweereza wabona wabiva namu waliwo akukijjanya nogadde wakinze basabira essaala embi kwekago oli awo osabira munne essaala embi obona akusabira essaala embi noweebuuza ddala naye waaki ono anjagazaaki buli wootekawo omutwe bwoti omulaba nga akalakata Mukama mulungi totya sigala ng'oyimiridde tova mu buweereza yagala Katonda Musa bamwogerako naye bitwala ize ye n'abaleka nanga Mukama jangu owulire bano bye boogera ye teyafaayo yagenda maaso naki na mukazi we olwokusatu lugamba lutya era omusajja Musa yali muwombeefu nnyo okusinga abantu bonna abaali ku nsi yonna olwokuna Mukama nayogera mangu ago ne Musa ne Alooni ne Miriyamu nti mufulume mwensatule mujje mu weema ey'okusisinkaniramu Mukama mulungi Mukama n'abayita mu weema ey'okusisinkaniramu abo bonsatule ne bafuluma olwokutaano Mukama nakira ku mpagi ey'ekire koma nayimirira
ku mulyango gw'eweema n'ayita Alooni ne Miriyamu bombi ne bafuluma olw'omukaaga ne boogera nti wulira n'ayogera nti muwulire nno ebigambo byange. Mukama abagamba timuwulire nno ebigambo byange, oba nga munaabanga mummwe nabbi, nze Mukama netegerezanga gyali mu kwolesebwa Mukama mulungi yetegereza omuntu yenna, kubanga bano bala kibatategeera. Ne Musa yali nabbi wa Mukama, era Musa Mukama bingi nnyo byayogeranga naye n'amugambanga. Era Musa ye musajja yakutunira obutunuzi bwati Mukama n'amuweerawo message nti oyo ali bwati ne bwati ne bwati. Nabbi wa Mukama kubanga Musa yali muddu wa Katonda. Bayibuli tugamba nti yali muwombeefu mu buwombeefu bwe, era nga yegendereza nnyo. Musa ye musajja yayonoona n'akukama ngu kumaviivira gati Mukama wange nyonoonye n'ensaba kunsaasira. Musa n'akaabira Katonda nga Mukama onsaasire. Obugonvu bwonna bwayamba Musa okutambuza obuweereza bwe. Yesu waki Musa Mukama yamuyita mukwano gwe, yali mukwano gwa Katonda. Era Musa mukuba nti mukwano gwa Katonda, Katonda n'amwagala nnyo. Era Yesu nga Bayibuli eyogera Musa teri yalaba ku malala ge, kujja Katonda mwene yekka yamanya amalala ga Musa gye gali. Era Katonda mwennyini yajja buzzi n'agamba nti Musa omuddu wange afudde, ng'abikkira abaana ba Isirayiri. Era abaana ba Isirayiri n'obabuuza omulamu gwa Musa guliridda wa, Katonda yekka yamanya omulamu gwa Musa gye guli. Be bano abasajja abatamanyibwako mirambo gyabwe gye giri, Eriya ne Musa. Eriya wacha bukibuti emyaga ya minene y'amaanyi n'emutwala n'anyambuka n'agenda. Kati so era naye teri amanyi malalo ge gye gali. Ne Musa y'ensonga lwaki Mukama bana abayita batukuvu be Eriya ne Musa, kubanga baali basajja beetowaze, baali basajja nga bakola mistake bati ne bavunnama wansi ne bakabya Katonda nga basaba ekisa, nga basaba Katonda basaasire. Mukama mulungi. Kati be basajja batotomala yogirako, Musa teyayogerwako. Era oza mukate Katonda wa Musa, era Katonda gwa Musa gwavirayo, era Katonda gwakola bwati ne bwati ne bwati. Mwana wa Katonda, waliwo omuntu nga tazanyirwako, nga si wakumala gamanyirwa. Tumanyira manyanyo ne waliwo omuntu atamanyirwa. Ekyo kyo nkikugamba. Yesu wakigamba ati funa Bayibuli olabe ki, wakati bino byonna bye nkugamba wano biri wano, sibijja mu mutwe gwange. Wosoma ku 12 bwati wayogera kutandika ku nnyo olusooka. Mukama mulungi. Okutandika ku nnyo olusooka gwe somawo olabe ki ekiddako era ki ekyaddirira. Ku 12 ono Musa labayo abantu bano Katonda n'ababuuza mwatandika ddi era mwogera mutya ku Musa omuddu wange. Nze Musa sogera naye mu birooto, sogera naye oba mukolesebwa, naye njogera naye maaso ku maaso. Katonda yogera ne Musa maaso ku maaso. Mukama mulungi. Kati naawe nkikugamba kino, waliwo abasajja Katonda yogera nabo maaso ku maaso nga si bakumanyiira. Waliwo omuntu atamanyirwa. Gwenza okubanga munnange bana ekibakulizaamu ne waliwo omuntu atamanyirwa. Tokuona nga koyo Katonda gwe yafukako amafuta. Nowaba afaanana atya, nowa mwana muto atya, nati kweta message n'agigamba ngoza ki Katonda teyagiraze oli omukulu n'agireetera n'omwana omuto. Kubanga kati essaawa zino kankugereze guli omulembe, waliwo omulembe gw'edda abasajja abaabuliranga enjiri baali basajja bakulu batalika myaka nga 4. Naye lwaki kati guno omulembe Katonda asitudde ligimu ento abaweereza aba bato.
wagulya omulembe gwalinga gw'abakulu naye Katonda kati essaawa zino asitula bato kubanga n'omuto eyakava ku mabere nzo omwoyo mutukuvu yangambako nti n'omuto eyakava ku mabere nsolo mwogeza nengamba kwegala ebintu ebimu betulabanga ebitasoboka naye nga Katonda yalaba nga kikoze eki bwekirabanga ekitasoboka ye Katonda kyasobola. Mukama mulungi tuve mu kwogerera abantu twogera nnyo netuyita wetwandikomye ate nobaga gutonenyezebwako mu kaseera katono nnyo bekati bagamba kino noga nza ngambako ngani ngaakola bwati ale bwati ne bwati ne bwati gundi mu nsi gye tutambulyamu nga tuweereza Katonda byonna bibaawo wawulya nga tisinga omuntu ono akukyankalanyiza nnyo ng'olaba nti onojja katuti okuweza nga ajja kutta omwoyo olaba nga omwoyo wajja kuba nga avaawo kubanga ajja kuba nga omulaba bubi sooka okiwemuuko ennaku osooka obe nga awummulamuuko osabe ekisa kya Katonda kimala okukubeera olyoke okumewo nga wamusonyiwa mujje ku birowoozo byo oweereze Katonda wo kubanga Katonda we yali akutya kweta bwomu ne Katonda we yali ayita Musa yamuyita bwomu kubanga tulaba Musa eri mu kitabo kya Kuva tulaba Musa Kuva 3 Musa nga alina kuteza mukodomi we neraba yo Musa nga kaneekoolobye ndabe ekisaka kino ekyaka amaloboozi agakifaamu ekisaka kitasiriira labayo Musa bayakyekolobya alina engato ze musajja wattu Mukama mugamba Musa jamu engato ekifo ky'oyimiddemu kitukuvu. Musa teyakola mputu era yakola ekyo Mukama we kyakoze eki kyamugambye kwe kwali kuyitibwa kwa Musa yayitibwa ku lusozi mu kuyitibwa waliwo kyetugamba nti mu kifo kiri mwenalabira Katonda Katonda bwamutumira naga ati Musa nkutuma wano ne wano abaana ba Isirayiri bankabidde okumala akaseera bankabidde okumala ebbanga laba nkutuma ogere eri Falawo mugambe aleke abaana ba Isirayiri bajje bampeereze aleke abantu bange bajje bampeereze. Musa naga nayogera ntya nze atamanyi kwogera namugamba laba ngenda kuwa Alooni anabeera nabbi wogenda kutambulanga naye ono naye nabbi nokuba musajja tuyali mu gongo tasobola kwogera nenamuwa Alooni ne Musa yafuna obuvumu n'asaba ekisa kya Katonda namugamba nti Mukama nzijuze ompa amaanyi era Mukama yakikola era Musa n'agendayo mu maanyi Falawo era akalambidde naye Musa mu kukkiriza kwe paka yalwana olutalo paka abaana ba Isirayiri yabajjayo e Misiri. Mukama mulungi obugonvu bwonna Musa teyeekanya Mukama we Musa teyeekanya Katonda nega nebunaabaddi yasabanga nega Mukama Falawo akakanyiza omutima ate nga Katonda yakakanyaza omutima gwa Falawo kubanga Bayibuli era weegambye nti Katonda ye mwennyini yakirimu ate nga yagala kulaba Musa adala anaamuweereza tajja kumwekanya nera Musa teyeekanya Katonda yabeerawo n'aweereza Katonda n'omutima gwe gwonna. Mwana wa Katonda yakusisiika nakugamba ekyokukola naye tokikolanga. Obujeemu nabagambako nti obujeemu oli asobola okubba Katonda ayinza obutamunyiigira nnyo naye akoze obujeemu aye Katonda amunyiigira nnyo era Katonda anyiigira omuntu w'obujeemu kubanga ono senga nti oba tokoze bujeemu Mukama asobola okutwala okutuma ewooyo omubbi n'omubuulira enjiri asobola okukyuka naye oluusi agenda okubba bw'ati abba olw'obutakola ki olwobutamubuulira kituufu kati gwamubbisizza era Katonda yakubalanga gwakoze ekyo gwabbye gunoga nti bannaye ddala oyo mubbi oyo bwekiri naye nga Katonda yakutumayo gy'ali n'ogala ogenda okukola ki okumubuulira ekituufu ekiriwo. Amiina. Kati gwe omuntu ajeema oli awo ndaba naye nga Katonda yalina kyakutuma okukola wakikola mwana wa Katonda wakikola tubijjemu omuzannyo n'olwali tumanyi Katonda ddiri wagala kutwala bulamu bwo tumanyi ndi Katonda wakutwala akaseera katuuka naga kati nkwetaga jangu naye mwana wa Katonda obujeemu amiina. Waliwo ebintu ebimu byetunuulira nina akatambi akamu kola
naye tokikoze mwana wa Katonda waliwo ebintu ebijja kati mwana ono oyatuuka n'abikola byonna mutuufu yatuuka ekiseera miracles zonna ziyakola yazikola nga ne bazadde be bali nakola miracles 3 owa kansa Mukama gwe yali amubikkulira ne wabawo n'omuzibe bw'amaaso ne wabawo n'omulembe yali mu kagaali bonna nakola kina nga bazadde be balaba bati n'oluvannyuma ennyo yali obulamu buggwawo naga muntwale ku nnyanja ginalabira Katonda nsabe Katonda osanga agera kunziza engulu ne bazadde be ne bagamba tukudulusa mu ddwaliro ne jjajjawe bw'ati ajja oluvannyuma bamukwata bamutwala nazza bw'ati amaso gaali jjajja njakunziza ku nnyanja jjajjawe nakola kuba jjajjawe yalina kye bayita okukkiriza ye nakola olukujjukujju n'abuzaabuza bazadde be bano n'abajjawo bano ne bamusapootinga bona beyawonyeza abaana ne byakolako miracles ne bamutwala ku nnyanja gye yafiira naye ate okudda n'azuukirira awaka kukkiriza Mukama mulungi kati senga ne Musa talina kukkiriza abaana ba Isirayiri tebajjaayo abaana ba Isirayiri kati so bano bona bayogeranga nenga gwogerako tebamumanyi tebamutegeera kubanga Musa obugonvu bwe n'obuwombeefu bwe yaweereza Katonda n'omutima gwe gwonna tuweereze Katonda n'ebyaffe byonna tuweereze Katonda n'omutima gwaffe gwonna otunaweereza Katonda tujja kuba mikwano gya Katonda nga Musa yali mikwano gwa Katonda naffe tujja kuba mikwano gya Katonda amiina yagala Katonda omuweereze yagala obulungi bwa Katonda Bayibuli wana yegamba nti Musa mu kumwogerako Miriyamu ne Alooni era Mukama yababonereza yabakuba ekigenge Mukama yababonereza nga mutandika mutya okwogera ku Musa omuddu wange Musa nzijogera naye maaso ku maaso era Mukama yabakuba ekigenge ne bajja Alooni n'akankana najja nayetondebwa Musa twakwogeddeko bubi twogere bubi ku Katonda wo tusaba otusaasire naye beenenya bati Musa yali musajja mukakkamu n'akabira Katonda nga Mukama basaasire naga senga abadde afiddwa bati senga muzadde we yamuwandde eddusu abadde ajja musonyiyirawo essaawa eyo naye nga mwana muto simenda kumanya kuba nti ebintu bino biba bizibu naye nga senga kibadde ki lwandifunye olunaku ne bakabateerayo okwo ne mukalaba kali mu kibadde okukkiriza kati mu kukkiriza kuno naye nga mwana muto bazadde be tebamukkiririzaamu naye yagenda ku nnyanja ye gyerabira Katonda mu kulaba Katonda kati bava mu mupiira mu kuba mu mupiira eno nabaye bagenda ku nnyanja badajjawo batumye jjajjawo bali mu kwasanku naye bano agenze ne mwanyina ne mulamu we bagenze kana katobwe kati kalaba basanga akanyonyi nga kafudde mu kusanga akanyonyi nga kafudde labayo bane bagamba nti kati mwanyina akakola kubadde nga omutima gwanyogozedda ne babeerawo ne badda mu lwale bone bagenda bakola ki ne bavuba ebyennyanja ono ye tiyavuba kyennyanja naye nga ali mu kulaba asala amagezi kulaba akanyonyi kano kadda engulu mwana muwala n'asaba mu kusaba kwe bano bavaayo bamusangira akyali kanyonyi ako nanga naye gwe tokutte na byennyanja oli mu kanyonyi kano nti ewaaye ye yasabye kati Mukama akanyonyi kano kameesinga famire yaako mukazzemu obulamu n'asaba mu kusaba bw'ati bano bakoma bati bamusangira kyakola kyakyasaba era dakika bamubuuza kati nze ndaba Katonda wuuyo naba Mukama wuuyo Mukama bweti wuuyo mulaba naye nga bano tebamulaba naye nga ate ono yamulaba mu kumulaba bw'ati era bakyaga nti wuuyo embuyaga nejja nefuumuukawo we baali akanyonyi kabuka kakola ki ye mirako gye yasooka okukola omwana muwala ono naye nga mwana muto naye nga bazadde be tebakkiriza najja era mirako eyaddako yali yambwa mirako eyaddako yali ya muntu kati azze omwana nakola mirako ez'enjawulo naye nga ate alina ekiro kusinkana Mukama agamba kusinkana Mukama omundi ogwasuka ku nnyanja okusabira akanyonyi kano Mukama yangamba nti ngenda kutwala we yamugamba nti ngenda kutwala era naga nti neyeegomba nnyo naga nti era yagamba maama nti Mukama yangambye agenda kuntwala gyali nagamba nti okutwala gy'oli omala kufa
naga yes ne wenfa nyagenda eri Mukama nanga mwana wange tosobola kufa okyalina okutugasa kubanga kana kaseera kosike okukufiirako kuba yali akyali mwana muto mukubala egiyenze mukutwaliza bwa munalaba nga myaka 12 myaka 12 mu 10 awo ate nga bambi nga abaana bayo bakula amangu nenje myaka yinza okuba nga muwadde mingi naye mukutwalizamu nga iringa myaka 7-8 awo atuka kulwala funye ekirwadde kirubamugamba ati agenda kufa agenda kola bwatya dokita agamba ati kwa dokita yeye mwenyewe yatakiriza kwanga dokita mwana we yafa nanga katuna wabajali lwaki mwana wange akoze eki dokita nagala okubikkiriza kati bye kubulira webiri kigambe tu senga tunafuna time tujja batayo katambya kolabe gwe kikyogenda okujjamu mu kitu kye kugamba yulugamba ati babi tugamba okukkirizako kiriza Katonda mulwa kiriza Katonda kati ngenda kukolera Katonda Katonda era bingi byakusisinkanya kana soko kwogera naawe osobola kulaba Katonda wano boti nenga boli nabo tebamulaba Mukama wuyo mulaba ekyasinga bewunyisa bamubuuza nti afana ayambadde atya tayambadde jini na t-shirt Katonda tabyambala ebyo ne mukwano gwenfanfe yali omulema we yakibulako yakubira essimu yagaana okukkiriza nanga Katonda ebitabyambala okukkirizako kiriza Katonda kyakugamba Mukama mulungi otegere kibadde kugamba ekyo ne badde bwelu lusisira Mukama n'agamba Musa nebe n'akabira Katonda paka n'agala nako 7 Mukama ziyabawa munako 7 ezo era wezamala kuggwako Midian akolaki kigenda kyukakiwona mwana wa Katonda nkusabira obuwombeefu nkusabira Katonda ayimire naawe era bw'osoma kubala 12 yonna gimaleeyo ojja kulaba kyembadengeza kokolaki okubuulira kuba kubala nyimpi nnyo ekomandoza ekoma ku 16 nyimpi gimaleeyo olabe kyekugamba Katonda agenda kusisinkana Katonda agenda kwagala naye nkusabira ekisa kya Katonda gwe nandaba nkusabira obulungi bwa Katonda obadde ogamba ngenda kutandikirawa leka Omwoyo Omutukuvu akulungamye akwambaza ekisa akwambaza amaanyi oyogeddwa bingi badde bikumenya omutima naye Omwoyo Omutukuvu nkusabira akugumye omutima gwo odde mu buweereza obadde wa muliivu leka Omwoyo Omutukuvu akuddize ekisa kye akujjuze era okomewo oweereze Katonda weereza Mukama mwana wa Katonda gwe nandaba nkusabira ekisa kya Katonda kumamireko obulungi bwa Katonda buyimirire naawe mu maanyi ag'Omwoyo Omutuukirivu nkusabidde mu linnya lya Katonda Kitaffe n'Omwana Omwoyo Omutuukirivu Katonda akwagala ennyo otuukirize oleme okukola obujeemu Katonda okuvunaana nkusabira Mukama akwambaza ekisa eky'okumuweereza akwambaza okubeerawo okwe akwambaza Omwoyo Omutukuvu akulungamye oyo Katonda ayogera naawe emirundi mingi nenga tomuwuliriza muwe obudde omuwulirize Katonda agenda kwagala Katonda agenda kusanyusa nawe ng'omusanyusizza ng'omukoledde byayagala agenda kusanyusa Mukama nyagala abanjagalira amannya asigadde ne Musumba Kibirige Vincent Divine Future Church mbagala nnyo oba neetaaga enamba zaffe z'essimu weeziri awo weeziri zitambula 0783 71 0783 871 8 onosonyiwa mukaawo 0783 871 8 eya Airtel 0759 009506 0759 009506 Mukama abanjagalire abankolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina.